abasuubuzi ssaako ne bannamakolero ab'enjawulo beteekerateekera Omwoleso Gagadde ogwategekerwa Obwakabaka bwa Buganda nga gwakutandika ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi guno mu lubiri wa Bulange Mmengo. Kakati nno olunaku olwaleero kampuni entabuzi eya langi eya Sadolin edduukiridde enteekateeka eno ng'ekutte mu kawaliggo newaayo obukadde bwa siringi za Uganda 10 okuyambako mu nteekateeka eno. Bino bibadde mu kibangirizi kya bannamakolero ku lwaleero. Ngebulambale okutuka ku Omwoleso Gagadde ogutegekebwa Obwakabaka bwa Buganda nga guno gugendererwamu okuyamba bannayuganda ssaako n'abo abakolera emirimu gyabwe munda mu ggwanga okwolesa bye bakola. Aba kampuni ya Sadolin ekola langi batadde ttu lya bukadde 10 ku nteekateeka z'Omwoleso guno. Bano bakakasizza okwetaba mu Omwoleso guno era ng'ensimbi obukadde 10 ze bawaddeyo bategeezezza nti za kuyambako mu nteekateeka z'Omwoleso guno nga bwe bannyonnyola. Nga Sadolin tusazeewo okuvujjirira enteekateeka zino ne millions 10 okulaba nti ziyambako enteekateeka yonna ey'omukolo gwa Expo. Ensimbi zino ziweereddwayo akulira Sadolin wano mu ggwanga n'obuvanjuba bwa Africa Ashish Divani ng'azikwasizza Victoria Kayaga Kiggondo akulira ekitongole ky'Obwakabaka eky'ebyobulambuzi n'ennono era ng'ono atendereza kampuni eno olw'omutima omulungi. Tuli wano leero ku Sadolin nga tuzze okwongera okunnyikiza Omwoleso Gagadde nga tuzze okubasinkana era tubeebaza obuvujjirizi bwe bawadde eri Obwakabaka bwa Buganda obuwerera ddala miliyoni 10. So that's those kind of products, quality products we want every Ugandan to come and see and experience during this event. Lubolwa Moses obaluba events nga y'omu ku bategezi b'Omwoleso guno akunze bannayuganda okweyiwa ku Omwoleso guno ssaako ne bizinensi zaabwe okuziranga. Ssaabasajja atulagire twale bizinensi tutunde ebintu biggweo okyali ewako otudde okyalowooza. Omuntu atannaba kukwata kampani okugiteeka Omwoleso Gagadde okyali bubi nnyo. Oluvannyuma abasadolini balambuza abategesi b'Omwoleso ebyo bye bateeseteese okwolesa ssaako n'ebyuma ebirina tekinologiya ow'enjawulo mu kutabula langi. Lubega Sadati.